tukwaniriza olunaku olwaleero okubanga oli naffe oli ku TV Africa oli ku program eyitibwa Perception oba emanyikiddwa nga Perception nga wano we tukwasaganyiza endowooza ez'abaddugavu engeri gye balamu ebintu n'engeri gye beeyisaamu n'engeri gye babitwalamu. Olunaku olwaleero mbadde nina ekigendererwa eky'okubanga programu eno ngikola ng'erina kuwulirizibwa Baganda bokka. Naye wengezezaako kikola waliwo yangambye ojja kuba ososola mu mawanga ate nga nze sisosola mu mawanga. I'm not tribalistic. Ndi musajja pan-Africanaye. I'm an African. Naye nga n'abalala basobola ogiyigirako kubanga it's a general thing ekyetaagisibwa abantu balangi, people of color, okusobola okubanga bateeka mu nkola oba okusobola okubanga bekenneenya. Nja kukozesa kugamba nina emiramwa giwerera ddala emiramwa 4. Emiramwa 4 naye engeri yo gisensulamu simanyi oba ginaggwayo naye tujja kwatako. Tujja kwata ku mulamwa ogw'engeri gye tulowoozaamu ebintu mu nsoma gye twabisomamu, omulamwa ogukwasa ku kwerimba mu nsonga ne tuzisanyukiramu nga za kwerimba kye tuyita fiction. Tugenda kwogera ku mulamwa ogukwata ku spirituality, obuwangwa bwaffe na kiki kye tubugjeemu okubanga butuyamba oba lwaki busuuliddwawo. Kati ate ndyoka ate nkuzeeyo mu byafaayo. Mu byafaayo sijja kuzza nnyo wala nnyo. Tujja kuba mu mwaka gwa 643. 643 awo wenja okusinziira awo. 643 AD oba CE in the common era mwe gye muyita AD, Anno Domino, in the days of your Lord, not my Lord. So tujja kuba tukwasaganya ensonga ezo. Kati engeri yo zitabikamu nina wano emiko egigendera ddala, nina script yange eyina ebiwandiiko ebigendera ddala kwegamba mu mpapula luno 1 2 3 4 5 6 7. Nina empapula 7 gy'emiko 14 njagala ginyiga mu ddakiika zino ezitakyawera 12 ze tugenda okuba nazo olwaleero, ndabe oba binaafiitinga mu bwongo bwammwe. Then waliwo n'ebirala byenja okwanalizinga personally nga nze nga mpuliriza, era we tuba tusoma tetukkiriza nnyo bintu bya kuteekamu kyekubiira oba oyo tomwogerako, oyo tebamugambako, tewali muntu gwa atagambwako. Wabanga kitaawo temumugambako ewaka, baneiba bo bajja kuba bamugambako, bamugambe mukulu Sentamu, bajja bamugambe mukulu Kajula, bajja bamugambe entezo zisusse okujja eno nebye weeyisaamu si birungi, mwe waka muba temumugambako, abalala bajja baba bamugambako. Kati mwe abatamugambako ab'ewaka mwe mumuleetera okubeera mu nsobi ezo olumu ate nga twali tukirabyeko abantu nga begugunze ku bantu bagamba batagambwako. Oyo Museveni tebamwogerako, oyo Kabaka tebamwogerako, oyo gundi tebamwogerako, oyo minisita nga begugunze. Abantu bano bagambibwa batagambibwako ne wabaawo embeera ekyuka. Kuba mu kaseera akabi ke tulimu bwe kati tunagenda mu spirituality. In fact kansoke malo kuteekateeka bulungi tugenda otuuka mu kusoma ng'otegedde wajje tugenda. Era nga sina gwe neetondera byonna bye ngenda okusomesa, sina gwe neetondera ndowooza yange ate nga kuno kuyitibwa kwange nina okukola omulimu gwange. Singa mba sikyogedde sikoze mulimu guno obuzito butuula ku nze busobola n'okutwala obulamu bwange
kubanga mbasikoze mulimo gwanzija munabaana ya maama wange nalwaki nawangula ezenkwase zivaayo ng'obukadde 7 nenzaalibwamu omu mwezi enkwase endala spam zizona temwavaamu ndala so kati twawangula dda naawe wawangula dda kati ensonga eyakuwanguza si yakubeera na bwongo bukolerera muzungu na kuglorifyinga muzungu tujja kusinzira ku incident jo eyabaddewo oba jubileewo silver jubilee ebyabaddeko nawulidde abantu bembadde nabo bangi benagenze nchekinga nagenze okwesanga nga balina kye tuyita kwegamba ebintu bingi balina spiritual decay balina dedicated ignorance ngate bali culturally empty ebyobuwangwa tebalina tebamanyi nono za myoyo gy'ekiddugavu engeri gye gino tambulwamu nga balina obusiru obwabawerekerwako abaabafuga ne bakyusa mentality ne batandika olaba abazungu nga be bali ku top abalabe baabwe era jjo waliwo gwe nakubye ekitabo mu mutwe naye yafunye n'omukisa bino ebitabo tutalina nagyasobola kijja okujjako wano nakimukubye mu mutwe n'ayomba naye ne mugamba ofunye n'omukisa kuba kino ekitabo tebirabika. These are spiritual books tebirabika oyinza osanga wano nga ne mu Uganda temuliimu kopi ziwera 2 naye nga nakimukubye kujjawo obutumbaavu obwo bwekisiru ennyo naddala tubadde tulaba okujaguza kulyo kwa jubilee kw'emyaka 25 abantu bonna nga bali mu kuyitawo kati kamera wezaala z'abazungu nga bambadde gomesi n'amakanzu omusajja nagamba bannange nga banyumye. I looked at the face yono omuddugavu ne mukube ekitabo mu mutwe biseera ebisinga nange manyi okutuukako eyo level kubanga ekyasinza okunnuma biba n'abantu b'entero beera nabo buli lunaku bensomesa buli lunaku nagenza okwesanga nga kirabika tusomesa ng'abantu tebaagala kuyiga mwekitegeera kyova olaba waliwo ebiseera ebimu mbeera wano ojjukira eddaawo nga nkola breakfast in Africa n'abaali bampuliddeko lecture zange ku radio mbeera ntero bagamba funa akapeeni n'olupapula owandiika onootinge buli kye ngamba ky'obadde tomanyi ogenda okikoleko research ne homework era nayinanga empisa ey'okunkubira essimu wano olunkubira essimu nze sijja wano kwewaana mba nzize kusomesa mba ndeese bubaka nga bwe mbusitudde bwe mba nina obubawa kati oli n'atuuka ate nakubira essimu banange muganda wange Zulu banange gyebaleko naye program tusiima nnyo mbadde njagala ompe namba ye y'essimu kati nateranga oba testinga ne mbagamba ojagala ne ntandika ogisoma 07 mbandisanga linda konfune wempandiikawo nkugirako awo kitegeeza tewabulidde lecture olina okutuula ne peeni kati ate nti linda kompulire wewandika nze nga nzira kuggwe mala obudde kitegeeza bye tusomesa tubifolowinze owaana buwanyi program naye totadde magezi mu nkola lwaki kwegamba ogenda okwesanga nga buzibu bw'amaanyi omulala we mutuka n'omugamba ekibuuzo kyo njagala nkifune kyombuuza naye tugambye kiri ekiwandiiko kye bayita kitegeeza ki nga takyajjukira kiri kati ate ayagala okubuuza ekibuuzo ekirala nga tajjukira kye tumaze somesa oyo mba muddiramu ansa yaawa mba siina budde no time to waste so ebintu bino mwetaaga obikwasaganya omanyi tulina engombo mu psychology egamba some people talk in the sleep or in their sleep. Lecturers talk while others sleep. Abantu abasinga boogera nga beebase nga baloota ne balogootana n'ayogera kyokka balekicala tuba tusomesa twogera ate abalala nga mwebase. We lecture at the others are asleep. Naye nga alowooza awulira naye they have not captured the true sense eya information. Lwaki? Because their bodies are not healed. Kyetutera okugamba ate abamu n'osanga nga basomesa olw'obutakwata
nosanga nakyo ng'oluusi kiba ku musomesa ng'ensomesa yo tekkirizisa abantu kukola ki kukwata mangu kubanga tugamba anyone can lecture from the bat only a few can act. Buli muntu asobola okusomeseza ku kyuma kye tukozesa okukuba oba asobola okusomeseza ku kyandisiddwa enkumbi ogikwata bwoti n'olima naye nga ye tasobola kulima. Kyova olaba muba n'abasomesa gwe bayita omusomesa owa sports ku ssomero. Omusomesa wa sports ali mu kusomesa kye bayita javelin okasuka effumu oba akazito short put, naye nga bayigiriza okukakasuka takasuka na kutuuka bo bakatuusizza ng'effumu ye buli walikasuka lisimba flat, ligwa flat terisimba straight, naye nga ali mu kusomesa abaana engeri gye balikasukamu ne lisimba ki point. Kati bwe obuzibu, anyone can lecture from the bat only a few can act. Asomesa badduka 100 naye tasobola wadde kugezaako bagobanga bwe baba badduka. So nekiba ekizibu ekyo. Lwaki? Because the trouble tugamba the trouble with a lecture is that it answers questions that have not been asked. Bwe buzibu zino lectures zetubawa wano zembawa wano ku perception, abamu obuzibu bwe basanga nti ziddamu ebibuuzo ebitabuuziddwa. So I'll be answering questions that have not been asked. Ekyo kyo tetulina ngeri gye tugenda kukyewala kubanga ngenda kubuuza lwaki kino kiri bwe kiti ne bwe kiti nga sigwa mbuuziza nze abuuza, kubanga okindetera okubuuza ebibuuzo ebyo nti mwesibye nnyo mu Wakayima ne wangu okwegumya nga temuli ekyo. You have failed to evolve beyond. Muganye okukula okusukka olugero lwe tuyita olwa tooth fairy, olwa okula erinyo n'oliteekayo mbwe messe egenda kuwa sente. Bwe tukula ebintu ebyo tukula ne tubisukka, then ne tutandika okulivinga the actual life. Naye kiruma nnyo abantu abakulu nga bakyatambulira mu life etali actual, nga bakyatambulira ku lugero lwa emmese egenda okuwa sente n'erinnyo. Lwaki? Because fiction can show you a different world. Wakayima ne wange akulaga ensi endala. Ekitegeera? Why? It can take you somewhere you have never been. Wakayima ne wange nakutwala ewantu w'otabeeranga. Omwana n'akula erinyo n'alabanga ha sente zizze siringi 10,000 n'alabanga mugagga. Naye nga tali. Ne yeerabira nti tuba ne milk teeth. Kati gano avaamu 24 ofune gali 3 ate ojjanga gasasulira ebiseera ebimu kujjamu gali amakulu nga gakoze eki. Lino walijjamu bakuwa siringi 10,000. Kati lino liri ekkulu ettuufu mu kulwala okulijjamu ate beetaaga 3,000 n'omusobyo. Okitegeera? Kati wano ng'okyali muto olabira ddala nga okujjamu amannyo kya bugagga nnyo. Kati ate bw'otuuka ng'okuze ne kibeera reciprocal, okujjamu erinnyo kya bbeeyi n'entegeerayo tesigala kyekimu. Naddala bw'ojjamu ageeno ge bayita amannyo g'amagezi wisdom teeth. Kyova olaba abanywa amajaani ga caayi mulina obuzibu. Trouble galeeta nnyo obuzibu ku mannya ago. Ekitegeera? Baba bajja gabakuulako nnyo. Calcium deficiency yeeyongera. Ekitegeera? Nagamba tewaliwo kawuka kali scientifically drawn as a diagram nti akawuka k'amannyo it is a decay reaction ya minerals zoteeka mu kamwa n'ebirala by'otayina mu mubiri. So in this fictitious world, once you've visited these worlds, kasitozi kyaliramu zino ensi eza erinnyo erikuweebwamu sente okuva emmese
eza Wakaima ne wangu. You can never be entirely content with the world that you grew up in. Tosobola kasera kona kuberanga oli mu nsi kwegamba okuberanga olaba oli mu mativu mu nsi gye wakuliramu, kubanga wagendako mu nsi eya Wakaima ne wangu. Okitegeera ye ngombo emu ekyebbeeyi kiba kya bbeeyi. Manyi Omuganda takola bwasikaali. Ngombe yogerwa nnyo naddala wano emakindi wano wansi awo country club bajogera nnyo. Kyebbeeyi kiba kya bbeeyi. Kati after we baba ate batikira abasirikale nga baba waranka abe Uganda, ate Abaganda abagamba Omuganda takola kya busirikale n'owulira abagamba amagye gonna be bagalimu bonna banyindo zino. Kati ate mwe temukola busirikale. Kati ate lwaki mu complaininga nti bali be balina rank eza waggulu ez'omu magye mwe temwagayingira? Okitegeera mentality ya domination yebaawo. Okitegeera ensonga ezo zibeerawo nnyo okwebala. Tabaana abaffe bagize eki kuba bo bategeera ssente. Okitegeera omwana wa Uganda kyasinga okutegeera ze ssente. Ewali ssente wagenda. Kasita atuukamu awo n'alaba nti kyobalaba fees bazirya nnyo, n'alaba ku university byagenda osomayo, kati n'azisuubuzaamuko mu wino wali akola short term planning. Bwe buzibu obwo bukubisiza Abafirika ennyo. Short term planning tamanya akatale bagenda kajjawo, ogenda owunzika n'asuubula yawe engatto ebintu ne bitambula eri abatalina kyanoonyaayo. Asuubula to sell property etakolebwa mu nsi ye. That's the trouble. Ne yeerabira okuinvestinga mu kiki kyali. Why? Sometimes this content yandibadde nnungi obutaba bumativu, kubanga abantu abali discontented basobola okumodifyinga ne ba improvinga ensi ze balimu nga baagala okubeera ekyo kye balina okuba, so that they can live them better, live them different. Babeere in those worlds nga bazirimu in a better way and in a different format. Naye discontent ya wano eganye okubanga ereta improvement n'okumodifyinga. We are going down. How do they call it? Bachita kwegamba esalako omutwe, it deracinates, it decapitates and deracinates okutuuka to the level eya perfection. Kudirayo ddala na mu byobuwangwa. Okay? Era tugenda kubanga tuzikoonako system ezo, naye ebiseera ebisinga, I normally say I'm mostly always highly irritated by people who imply that writing fiction is an escape from reality. When people begin to write fiction and they think they are going to escape from reality, it's trouble. Kasita batandika okuzimbawo ebitaliwo mu bwongo, ebitaliwo ebitondewo mu bwongo ebitakolebwa bo oba ebitasobokebwa bo, balowooza bagenda kutoloka mu mazima, naye amazima gaba gagenda kujja. Why? Because it is a plank into reality and it is very shocking to the system. Kasita ogezaako okuwandiikawo fiction nolowooza odduse from reality, it is not going to happen anymore. Kubanga lwaki temunategeera where kirabika ewamu we twagendera wrong, ewamu ndoza we tunaba tuyingira wali mu spirituality wali nga nsomesaamuko ku nsonga ezimu.
njagala mubere very keen naddala abakyala mutule kumpi ne telefine awo mpola namwe abasajja abegulumiza mutule awo. You see how you've misled us ennyo. So wetuyingira mu this system twetaaga kumanya ti lecture kiki Grandabot kyalina okutuwa aba ne factors ezidefininga how to make this successful. One, knowing the topic of the lecture very well. Kasitoba ogimanyi. Ekirala kubeera prepared for this. We tell it nga bwe kirina okuba. Ekirala kwogera frequently ogyogerako ogimanyi owa example referringa. Then ekirala olina okulaga kye tuyita genuine enthusiasm eya subject eyo. Ba student basobole okubeera nga bagiriko kweyo. Before we dive in more better nja kuddamu kusomese ku 10 degrees of spiritual growth. Naye obuzibu obuliwo wetuddamu zisoma njagala oziwandike tuddamu zimbuuza. Saagala oddemu okuba essimu diguri ey'omusanvu ebadde yakumeka ey'okumeka ya zino nono ezisinga obukulu ez'enkula mu mwoyo ogw'ekiddugavu ng'era zawandikibwa ku tempo essinzizo erya Kanaka eryazimbibwa okumala emyaka 1,200. Buli fero eyajja ng'azimbako buli yajja ng'azimbako ng'alekawo tempo eya Kanaka ennene ennyo Kamala eyayina ebisenge 3,000 ne kati ekyayimiridde egendera ddala mu myaka nga 15 kati obukulu myaka 15 obukulu kati gano mateeka g'abajjajjaffe abazimba ebyo ebyenjawulo abatambulira ku gye tuyita ebiwandiiko bino biwandikiddwa ebikwata ku kitabo ekitibwa The Nile Valley Civilization. Enkula ey'omusono ne obubangufu obw'abantu abali mu bitundu by'omugga ogwakiira oba ogwa Happy. Era nga bw'olaba kingdoms eziriwo tulaba Buganda yekutte ku mugga kumpi gw'ekiyiira lwaki kubanga ennyanja egusaplayinga weeri ate neri mu maserengeta wansi Kagera jja n'agattamu n'ayiwa Buganda gyeri. Tulaba kingdom y'abakonjo abo n'omugga ogwo gujja ne guleeta ne gukkiriza wansi paka amazzi agagenda mu Kivu ate Kivu n'asala n'ajja kuba source of the Nile teba wano na Lubaale no tudirayo ddala ku lusozi lwa Rwenzura lwe babalimba ne mulita Rwenzori tizi Rwenzura omuvo bwakabaka bwa Rwenzururu. So tulaba obwakabaka obwa Bunyoro bwekutte ku mugga gwakiira kati awo mutandise okukaayana bwekutteko batya werabidde kye bayita Albert Nile ejja neeyita Kuzimasindi ne Hoima ndozo okiraba sometimes you are spiritually dead. Temumanyi kusensingana bintu ebimu we biyita mwagala genda kutunda amataka ga wano mugende Bungereza temunamanya nansi yammwe kyetaaga mugendeyo mufiireyo n'emirambo gya mugireme kudda kuba gibajjeewo wakanya ensi yammwe muganye mudduse okucivilizinga ewammwe mwetutte mu buwambe okupapetratinga nti abaddugavu ba dependent kubali kyokka nga bali be badependinga kugwe resources nga ziri wano. Temuteganya simu yange ndi mu studio. So degrees zino zitambula obwakabaka obutubulabanga obutama waliwo bwa Makuria tugenda busomako Soba tujja kusoma Fungi tujja kusoma Chete Chwa tugende mu Alwa paka waggulu okumalayo nti zezo kingdoms ezisinga okuba strategically eziri important ezisinza okubeera exploited mu mawanga gali amalala ate nazo ne zitandika okweteekamu entalo ez'abateekebwamu abalala ne zibeera nga zizze emabega ng'olabira ddala we are off track bw'otandika okuanalyzinga kati obutaleeta ntondo
mu subject katusoke tusome amateeka 10 gano ezandibadde nga degrees ez'enkula mu mwoyo zigenda mu order. Bw'oba olina essimu yange tekitegeeza ogenda kunkubira mu studio ne wemba nkulaba erinnya tojja kutumanyira. So degree esooka bagiyita enfuga ey'ebirowoozo, control of thought. Kasita ofuga ebirowoozo byo n'entegeerayo ey'oku bwongo, amateeka gano gonna amalala kwe kagenda okusinziirira okujja. Eryo lye lisooka, control of thought, enfuga ey'ebirowoozo osobola obicontrollinga. Ey'okubiri gye bayita enfuga y'ebikolwa. Kasita ofuga endowooza yo ogenda fuga n'ebikolwa byo ebitagenda kuweebuula, ebitagenda nakuwemula. You have to control your thoughts. Ey'okubiri eba control of action, okufuga ebikolwa. Nkitegedde? Bw'ofuga endowooza yo oba otegeera obuwangwa bwo, ennonozo, omubiri gwo newala, kuba singa oba olina obulwadde ku bwongo nga tolowooza oba doomed, enkya oba ogenda kuferebwa, oba ogenda kunyiiza abangi, kubbibwa, ogenda kukola ki, ojja kwesanga nga weebase ne ku muganda wo lwakuba ogula malaaya, weddira mbogo weebase ku wambogo, oba maama wo osange Zulu ng'ate yeebase ku namawejje ng'ate maama we ye namukwaya. Buba buzibu bw'amaanyi. Osooka n'ofuga endowooza yo n'obuuza naye ggwe wammwe yewa, n'olema kuweebuuka. Olumala ofuga endowooza yo n'olyoka ofuga ebikolwa byo, control of thought, then control of action. Eyokusatu gye bayita steadfastness of purpose, okuba nga oli mu mbeera etaliiko kuyugumizibwa wabula ng'ate eyanguwa okuba n'ekigendererwa. Ofuza ebirowoozo, ebikolwa, kati olina ekigendererwa ekyamangu ddala, tewali budde bwa kwonoona. That is steadfastness of purpose. Yo degree eyokusatu sijja zisoma mu Medunecha kuba temumumanyi. Eyokuna gye bayita commitment to higher ideas, okwewaayo nnyo eri ku nsonga ezisukulumako eza waggulu. Awo bonna abasawo bwe bayita abasawo Abaganda, eyo degree temugirina none. Tewali alina commitment to high ideas, never. Bonna abali mu masabo ago tebagirina abasinga. Higher ideas tebana transforming, nga tujja kusomawo mu maaso awo lwaki, nja kujjukiza lwaki. Then degree ey'okutaano zigenda mu order. Olina okuba n'obujulizi obulaga nti olina ekigendererwa mu bulamu, evidence of having a mission in life. Eyeba yakutaano, evidence of having a mission in life. Toddamu zimbuuza era okuba essimu ng'ojja kuzibuuza. Shame upon you. Olina noziwandiika ozisomese n'abalala, saagala bintu byakubeera selfish. Ey'omukaaga, eno ey'omukaaga abasinga mwenna ebakuba temugirina, gye bayita commitment to a spiritual life, okwewaayo eri okubeera mu bulamu obw'omwoyo ogwaffe ogw'ekinnansi ogw'obuwangwa. Mwenna abasinga ebakuba. Era waliwo awo omusajja jjo mbadde mu measuring psychologically kweno degree ya commitment to a spiritual life ey'omukaaga, mbadde mu measuring namupimye nga tuli mu kulaba mikolo egy'emmengo, ne ngamba no, ekyo si kituufu,
ekyo tekina kubeera bwe kityo. Nangamba ye gwe ayogera oli waawa oli gwe nabagambye oyo oli waawa mugamba ndi muna Uganda namwe nsobola mugamba ndi mu Africans tuli mu Africa mu Africa waawa ne mugamba omufirika muna Uganda nangamba kabila ki tribe ki kati ne mugamba bwe baba bafuna visa nga bajje no bajja bazze mu Buganda Bunyoro obofuna visa kuleta acholi obo kuleta Uganda nalyo kapangulukuka nangamba mwe mutwesibamu wano mwe mutwesibamu wano weddira ki kati laba ne tusinkana nga tweddira omuziro gwe gumu nga naye Wanyonyi bamuyita Mbaziira nga Wanyonyi namugamba nze neddira Nyonyi n'atandika okumbuza ennyonyi ki breaking segment za divide and rule abo bangonge abo bachi ne mugamba but no problem fena tulina okwemanya kati nange ne mu messing up ne mugamba ennyonyi etali wano ne mugamba nze neddira Kiwi n'agamba Kiwi kinyonyi kyawo ne mugamba atakabiro nkazalujja nalyoka atabuka mwe mujjano ne muleta bikamu mwesiba mu bennyonyi temuli banyonyi nange ne mubuuza gwe mandwa kyekutuula ku mutwe n'agamba ndozo uliro tandise okunyumya ebya sitaani kati ombuuza omuziro ate toyagala kuŋŋamba mandwa ye wammwe ekutuula ku mutwe gitandise denouncing nendaba he has no commitment to a spiritual life bragging for nothing todanga mukuva ugamba manyabe ekika kyaffe erinnya lyange yenze Sempebwa neki nga tokkiriza mu buwangwa bwo nga olunaku olwaleero sirumu ffe wano tugenda bayo ku kitebe kya ddungu waggulu wano buli lumu tubaayo ne tusoma ne twewaayo eri ne tucommunicating with the deities ne ba ancestors okitegeera ne kati wano oyagala oku neddira guno omuziro gwange bwe guti ate omugamba ate kale mpewo kyekulinnya ebyo bya sitaani toyogera kati empewo zaafuuka za sitaani eri Buganda kivula jjo nawulidde saasanyuseemu kawe wamu badde njagala ndabe ono yakulembera ekiggwa kya Gundi atudde wali ono yakulembera kiri ono yakulembera olusozi lwa Lusi ono yakulembera luli tebabaddewo wabaddewo bakulembera madiini g'abazungu Roma aba Ellen G. White be basabisizza aba Adventist. That was my boring and worst part on that ceremony. Ne bakkiriza babali organizing mu biteeteeyi byabwe ebiva e Roma, so-called Catholics. I was completely embarrassed. You can't qualify to be a Muganda nga togenda yeri ewaffe gye tutandikira yennyini ate obuzibu bwe buva ewalala tujja kukonawo. So commitment to a spiritual life eyo point ya mukaaga. Mwena abasinga you are not committed to a spiritual life. Muli committed to a doctrine of salvation by an evil entity who is a foreigner and a slave master. Chovola abasinga bamubuuza gwe oli muki? Ndi musiraamu. Oli muki? Ndi mulokole. N'ogamba sikubuuzizza ebyo. Njagala kumanya ova mu nation ki? They are not supposed to be tribes. Nva mu nation ya Buganda, nva mu nation ya Nkole, nva mu nation ya Chovola abamugamba bannamawanga okusinga. Diguru ey'omusanvu eno kati abanyize ddaawo, abanyize dda eno diguru mugigudde, abanyize nga twakatandika osoma ayogera atya bw'atyo. Temugina bagita freedom from resentment, especially under persecution and wrong. Okufuna eddembe okuva mu bunyiivu n'okutereka obwo obusungu naddala nga waliwo akukoze ekintu oba akukozeeko ekintu eky'obukyamu nga muntu munno muva mu kifo kyekimu.
So freedom from resentment, especially under persecution and wrong. Kati awo abalogo awo tebalinawo waaka kubanga oli yazza gambye ndogera gundi njagala asiraane tasiraaniza gwe mulogo gwe agenda ologa gwe bagamba ologa tomumanyi tomanyi alina abaana bameka biri awo naye gwe because you are a failure mu guild eya spiritual life oyagala to show off nti wainake wayigayo kyovola bokomako yo level kye nabagambye tebulina kye bayita commitment to higher ideas degree yokuna temugirina ng'otandika kugira kusiranya bali your role gwina kujjanjaba ono gwe batuusizzaako ebyo gwe ate tolina kuzaayo olina kweprotectinga kwejjanjaba si kuzaayo abo bogenda kuleeta obuzibu ekitegeera. So eyo degree ya 7. Eyo 8 bagita confidence to one's ability to learn. Ngolina confidence oli mumalirivu okuba n'obusobozi okuyiga. Oba tolina busobozi bugenda kuyiga mu degrees mu spiritual growth vam you don't qualify calling yo erabika teri yawo nenga we are all fena tulina living under spiritual life. Tuvola abatu naze ekyogero tuvola abatu kante mama w'omwana kati omwana wafunye obuzibu ne wabawo mama ekimutuukako tuvola bamwogera ekigambo kye kimu omulundi gwe gumu kyonna gamba kye tuyita telepathology. You are telepathetic. Oyogerera mu bwongo bw'oli noono ebyo byonna omwana tomugira bwoti ajja kutuukako kino kituufu ne batunaza ekyogero. So but now confidence to one's ability to learn eyo ya 8 oba tolina busobozi kula a person who is incapable of learning psychologically tumuyita an idiot. Kati awo simanyi oba you are an idiot. Degree eyo 9 eri confidence in the power of the future. Ngoli confident nga temulimu kwemulugunya mu bulamu bwo ng'okimanyi mu biseera ebijja tugenda kuba n'amaanyi agasukka wano we tuli. Kitegeeza you are going to evolve beyond. You are going to create muterekerewo n'abalijja si kati ng'abaakati. Jajjaawo we are passing on we agenda kati afuuse nguli takyali mugenzi nguli n'alekera ng'awadde gye taatawo maamawo ne baani bonna abalekedde ku ttaka nabo batuuse bagenze ne bakulekera naye kati gwe atayina confidence in the power in the future otunze lyonnolitunze ababo tobalekeddeyo ate olutunze oguze obumotoka obugenda oguze what is called a liability. It's not an asset. Not a fixed asset. Akagenda okumalawo ogize eki lwakuba yagala kwewaana mu kyalo oyo ayina oyo agira ki kubanga mugrading obugagga nga muyita ku motoka naddala abavubuka b'e Buganda we have problems with you. Tulina obuzibu bw'amaanyi nnyo wano we wakyasinza okwonooneka n'okusuula culture. In fact kingdom ya Buganda yesinga okuba prominent okumanyibwa wano ne mu East Africa era ne mu Africa zezimu kingdom zimanyikiddwa ennyo naye ekyewunyisa ye kingdom ekyasinza okubaamu abantu abali spiritually unconscious. Spiritually unconscious tebalina. They have been deprived of their culture. Batandise ojimikisingamu foreign practices oba entities. Now, buzibu buba bugenda fukira ddala bwaki bw'amaanyi. Tebalina confidence in the future. Ye kasitafuna abaana bajja kubeerawo bayigambo.
Kyovola wano wetusinze okuba n'abafere ennyo gambo kati omwana tamanyi mulimu specifically gwa family guliwa kuba taata tamugamba kiyaganyambaako wano tamugamba nti guno gwe mulimo gwange wabula akeera n'agenda kati tayina fix that one. Okay. There. So, confidence in the power of the future. Teriwo. Number 10 esembayo gye bayita readiness and preparedness for initiation. Jakudda gireke ndowooza. Negiteekeko. So, readiness and prepared mutusonyiwe mutulina kye tutereeza wano kati ninenga bwe tusoma gireke. Confidence oba readiness and preparedness for initiation. Okubeera nga oli mwetegefu akaseera konna nga weetegese. Okubeera nga oyalulwa mu bulamu buno obuli spiritual. Ogenda kuyalulwa no ne bamanya nti eno girudi yaani yakiwanuka eno yaani bano baddungu bano baani bano bakinene bano baani bano baliko nakalanga bano baani bano baliko timba bano baani bano babamweyana bano baani bano bakibuuka bano banakayima. That one nguli mwetegefu. Readiness and preparedness for initiation. Era waliwo abantu bentero okugamba nebagamba ojenga lumu atujja kubaayo waggulu ku kigwa gamba leka nzani gwotwala eyo tali ready tali prepared kubeera initiated. Kati ate abeera mu mbeera nze era ntuuka ne mbasekerera abeera mu mbeera n'atandika okwogera abo abagagga bannange balina ebintu byabwe abo tobalaba sente tebazifuna we batyo balina ebintu byabwe. Kati wemba nze ngenze n'ensamira nengenda mu byobuwangwa bwaffe empewo yaffe y'ekika nenzitereeza empewo siri ku kifaalu aba kifaalu no ndi ku mpewo zaffe nenzitereeza ne zinzigulirawo amakubo. Kati mba na musango ki mba sigenda kufunayo kigambo ekigamba ne Museveni ono atusibye abuzizza sente gwe weesibye newe yandibadde nga kojjaawe ye president osanga wandibadde era tolina okitegeera. Kati ne mubeera nga mutegeeza nti okuba n'obukulembeze olina kuba ng'obba sente za ggwanga okuwa abafamire bo okitegeera kuba kye muyina kye kibaleeta kati o mindset mugirina nti singa nze nali gundi awo we wali sente kitegeeza naawe oba kuba president mwandibadde muzibbanga ono aliko nga bwe mugamba nga n'oli oba obote yaliko kubanga okina mu mentality nti okuba omukulembeze olina okubba sente z'eggwanga wetuusaako you are not supposed to be held accountable. Kati gwe you can't evolve beyond. Now that level of existence, it is very, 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 very poor. It is very poor. So netuba nga degrees no tuba tetuzikutte nga bwe nzikuwadde. You are just going to write fiction. Wandika fiction, no loza you are going to escape from reality. Muganya okusoma ebintu ebimu mbadde mbuuza ku mukulu omu ansingako nga mbuuza bubuuza nga nze ne ngamba naye kati Ssaabasajja mpologoma ya Buganda ate lwaki bamwambaza ddiba lyango lwaki si lya mpologoma mbulira kyavaawa n'asooka waatakula omutwe nga takina kubanga sibulirangayo nga bamuyitango ya Buganda eba mpologoma omuteregga awo naabula n'azunga kati ne mugamba ate gwe ŋŋamba oyagala nnyo ebya kalica nga naye tamanyi
kiri awo. Genda obuuza abavubuka abali awo mubabuuze, buuza buli muntu awakuli okumpi lwaki, olabo banakuwa answer. Abataje tajja kuwa answer. Kati obuzibu obuzze tutandise nnyo okwagala okufuuka life ey'ekizungu nti bano ba invaders we bajja wano, ba Asians, ba Caucasians bwe bajja basetulinga wano nnyo ne ba infiltrating ze tuyita royal families. Royal families zino muno mwe ntwalira ne jjajja wange omugenzi Mawejje Sylvester, naye mwe mutwalira. He was very very Europeanized, at an extent abaana bonna basindika babeere mu bigo bafuuke ba father okitegeera. Kati abazzukulu n'abange agenda afunako bazulu batini bokka ba infiltrating family zino nti bano baana b'abaami, bano baana b'abalangira, bano babaki, ne babeera nga babajjamu ba sons okusingira ddala, ne babatwala ne baba programminga mbu babawa scholarship. Kati we babatwala ngeri it was programming and indoctrination, we bagenda okukomawo wano nga balina colonial mindset era ebintu byonna nga babiraba on the side of the white man's paint oba image. Ate nga nagamba you cannot learn the truth through the spectacles of the lies, oba you can't learn the truth through the lenses of the lies. Tosobola kuyiga mazima ng'oyita mu ndabirwamu oba mu galubindi ez'obulimba. You can't. Kyekimu tosobola kuwona maaso ng'ate oyambala galubindi. No. Abiri gakulemye okkozesa ate anago naasobola oba oyongera galwaza. You are making your eyes dependent on something nga tegali independent, instead ey'okugenda ku diet ogatereeza. Nkitegeera. So ne tutandika okuwefuula nti ekyo kyaffe. Bw'owulirira abantu abagamba nti olina okwambala ng'omusajja Omuganda, nti omusajja Omuganda ayambala ekkanzu n'ateekako n'ekkooti, ebitakolebwa mu nsi ye. Shame upon you. Wamulabye ekkooti gy'abadde ataddeko ziri eza Italy nga ekkanzu eyakabye ennyo ziri ez'ebbeeyi ezo ze bagula emitwalo ameka, n'omubuze ekkolero lyazo liri mu Buganda, n'ekkooti gye yambadde ya Italy. Kyokka ate mutandise okumudefininga nti yayambadde ng'Omuganda, byeko ekkooti ebadde ya bbeeyi naye ng'ekkooti eriko made in Italy. N'ekkanzu evudde eri ekkanzu it was brought by the Asians. That is not the customary design, the ancient customary design. Lwakuba kati babasomesa kali nti pamba bamuleeta mu 1902, which is not true. Pamba yaliwo wano kuva dda myaka nga 7 kuva dda nga pamba wali, kubanga wano before Buganda eno yonna yali Kush. Ne waddawo ko kingdom eyitibwa Fungi Alwa. Migration zino nga wejja zajjanga zitambula to defragment empire eyali. It was an empire ng'erina gwe bayita the Mogonabasanam oba king of kings, emperor, nga then zino sub kingdoms zino endala zo ziba ne king. Kati oli king of kings yabayo kati bwe zaatukanga ne zeekutulako because empire eri nene nga most of the times the Mogonaba nga ali weak kubanga generation zajjanga eza weaker kings. It ended up nga bana abalala beekutulako ne bagamba ate tukyalimu eyo empire, ne ba migrating nga badda south further okudda mu south. So they began to be independent, but it was an empire. Nkitegeera. Kati pamba yalingawo nagamba noonya gye bayita the Silk Road, olabe biki ebyakimibwanga wano okuviira ddala ne muzi Buganda wano, even before Buganda. Olabe
ebintu ebyo byonna byaliwo n'emmwanyi zaaliwo naye kati we bakusomesa oggira eri n'olowooza nti olubugo lwe lugoye olwali olw'Abafirika lwe bayambalanga nedda ssebo genda otunulire ekyambalo kya Kabaka Muteesa Kabaka Muteesa the first okirabe kigenda mu Uganda Museum olambule ekyo Kayindo Tafiri akirwanirira nnyo okudda wano British Museum yali yakibba. It was a fine design. Genda okirabe awo mu museum muyitawo buyisi bulijjo ate ne muvaayo ekinewunyisa ne mugamba nti ate twayamba olubugo lwavangayo to summon the deities mu biseera bye twalina tulina kye twagala okwebuuza ku bakama baffe abatusingako. Cotton yayambalwa dda wano designs ntera nnyo okulaga ancient structures ezo. So ekyo kiri awo kati nodda muno n'otunula n'ogamba ono omuvubuka bw'ati bw'aba ayogedde waliwo obuzibu obumu abantu abamu mulina ebigambo eby'okusosola okwempalana naye nga mwe musudde system katukole example ku Bahima n'abavubuka abaffe eno abali e Buganda. Wokwata milioni 2 noziwa omuvubuka ow'e Buganda n'okwata milioni 2 noziwa omuvubuka owankole biki byo expecting nga bibagendo zikolamu babiri owawana agenda soka agende mu bondi anonyeyo kawundo lwaki kubanga kawundo nti abakazi bajegomba nnyo kati amanyi abayagala kujoga okitegeera is living life eyaba slave master baba jane babba wano zabu ne batwala ba stalking addago ofunyeyo buno obutini zo living ekyo kyobala oweri abagenda kulooza mu kintu ekiri sustainable agenda kugula nte amanya milioni 2 awo kanguleke nte 10 n'akataka bwe kati azimbeko wano n'enju toyagala zimbo yagala gula ewedde kubanga you don't want toyagala bintu bitwala budde oyagala bya mangu kisujja owulidde buzibu bw'amaanyi kati oweri we wayitawo emyaka gye 9 enteze zizadde akama amata okitegeera akama amata atunda eno ate nga tulina engombo ya wano Abaganda tebanywa ago mazzi makalu banywa amata okitegeera nobuze enteze mulunda ziriwa eza kintu zalagawa nowerabira nti olugero lugamba kintu yabeerawo n'enteye nga ye musustaininga si yabeerawo ne motokaye kati bali abamanya olugero olwo ente yenga agula kubamanye kingdom ene ya Uganda eri strong at one time it was sustained kunte yenga agula ente gwengogule motoka what happens ku sente zo ziri milioni 2 oyagala okunyweka amata buli kasero nywaka amata nyweka amata ndiye kunyama gwani bolise nkoko ye Rwanda ebijanjalo bagita nkoko ya Rwanda musajja omuganda ina kulya nyama nazi kunongo musajja omuganda talya mmere nga sitooke no gamba yes etooke mutulageni Misiri jamu jiriwa lwaki we wafuna milioni 2 tewagula taka no simbamu bitooke ato weriye agenda simba bitooke kyovola babo oyimirira awe Busegao n'otunulire motoka eziveeyo Mbarara Road Masaka ente nga zijjudde nga kuliko wali eri amatooke n'otunulire ziva mu bitundu bya Bwekula Singo Masaza gaawo yingire Gomba ga Ssaabasajja n'olyokola babo ziyingizaawo amanda zingiza amanda bakola deforestation kuono n'obutonde then ewamu n'ebyangwe
n'endagala ezisaliddwa ku kisubi ow'ensuku ziri ezedda. Egamba endagala nga tezijjiddeeko matooke. Okitegeera? Oganye okulivinga olugero lwo lw'omanyi obutuufu nti omusajja Omuganda alina okulya amatooke galime. Eat what you have planted. Bagenda kulisa kati gali ndozo ulya ne complaint z'ennaku zino amatooke geeyo gakaluba gawola mangu kubanga yamanyi kimu nti eno mwe mugalya yagenda kusimba gali ag'ensigo seeds agatali gakiri kisaaka kyetusima endukusa agenda kuwa gali agannaro ge yaleeta National Agricultural Research Organization, terrifying organization funded by the State of the Republic of Uganda to commit and execute health genocide. Nkitegeera kati yajjaga kusimbira agakuliisa eno ojja kubanga olya kufa kuba yamanya ag'ensigo n'agendukusa ajja kulya ye kugendukusa kuleetera ageeri otandika okulwala waneeno weebuuze lwaki kubanga obuzibu bw'oyina abazadde tebakugambye lugero lwaffe temulutambudde twagadde nnyo okweyisa life y'ekizungu gye nkugambye yadambadde ng'omusajja Omuganda yennyini ng'akubye suuti banange ng'eva mu Italy agikubyeko n'akubirako ekkanzu eri teva muno ate ogiyita nyambala y'Abaganda ng'ekkooti teva wano. That's troublesome. Walabye Asante Henning ayambadde engoye ezikolebwa mu kingdom ye. He was majestic, triumphatic, okulaga nti his nation is strong. Nga ina ne zaabu, minerals. Ziriwo. So, he was dressed as a real emperor. But the smart, yeah? So, kati fene tujanga twambadde za Italy. Twambadde amakoti ge Spain. Netukaluba netugamba Abaganda baabo bayingiddewo bambadde. Kikwasiza ddala ennaku n'okuswala. Nkwamaanyi kasita tutandika kyanalyzinga. We have failed to evolve beyond. Okitegedde. Kati then bwe tuddamu bwe tutunuulira omusajja Omuganda bwagula ettaka abasinga kati bwagula naddala ndi nnyo abavubuka mentality kati gye bayina yegenda okusuulayo generation yejja. We have to sankofa. Bwagula ettaka omanyi kyalowooza okusimbamu agambe naku zino ogula akataka naku zino ettaka balibba asimbamu kalitunzi kalitunzi oyo alina obuzibu ku ttaka kuba ne w'omusala akola akatimba akawansi ak'emirandira akakwata ettaka eryo teriddamu kubeera gimufu n'omulundi n'ogumu. It's an alien tree. Kyokka nga tumanyi nti ne ku mivule okwo kubaako empewo tetusobola kugamba tusobola ofunayo emisambya kubanga tujja gikozesa wali erimu nga tukuma ekyoto kya ddungu nga tukuma ekyoto kya kaliisa nga tuteekako wali n'obusa. Agendayo kusimba miti. Owankole bw'anaafuna agenda kusimbako matooke kuba amanyi bakasitoma weemuli. Kyova olaba yaguze neki yaba aguze n'ente mu ssente ezo ze babawadde aguze n'ente agenda kuziryako zimultiplyinga emotoka tezemultiplyinga ogitunda ne bakuwamu ssente ntini ate n'otopingako endala nti ogule esingako ku eno naye ziri ente ezaala gyevuddemu nayo ng'ereeta products zezimu bali mu agriculture. Agriculture twamusuulawo ne tutandika okulima batte emimwanyi zaffe bakola ki kyobaasa abasajja akubiriza bannaye tulime emmwanyi tudde ku mmwanyi muleke kusimba kalitunzi. Kyova olaba nkugambye eri olaba wavaayo manda na byangwe musimba miti gya kutema muleete kuba Kampala bafumbisa amanda. Okitegeera we mutema kuba Kampala weba ekyasinza ofumbisa amanda kitegeeza Buganda weba esinze ofumbisa amanda kitegeeza Buganda yeba esinze okwonoona embeera y'obudde naddala kubanga lwaki emiti bagisaze ne bagifumbisa.
okitegeera ekintu ekyo. So we become obuzibu tulina tetulabira wala okulabira wano okumpi kyekireese obuzibu obw'amaanyi. Kyovola abakaya na season zikyuse eno season zikoze eki bintu webityo. Oli aguze yenteze tasasula musolo okitegedde, naye kati gwe inosasula third party ku motoka eyo gyoguze ate ekonsuminga kubanga enywa amafuta ate ng'okanika buli obusente obulala bw'olowooza savings egenda kubeebunywa. Kati oyo omuvubuka ow'omulembe kati e Buganda yoyo ayina kawundo akalimi k'amafuta kabeera mu full tanka abeera ekiro ku bibaala ayambala bulungi engoye eziva mu Europe. Oyo yali ku standard, oyo gwe begomba era awamu bamukazaako n'erinnya oyo n'omulangira mulamba niwaba simulangira. Lwaki? Kubanga programming batwalanga bana abalangira, batwalanga bana abaana b'abaami, batwalanga bana babatwala to teach them to live a European standard which they cannot maintain. Kubanga gwe Buganda oyina resources zosimanga go as controlling nowhere. Chovola abaniwe twali tuzimba enju ezazimbibwa za Kigo Villa Maria bazimba enju nga za bukadde 3 bukadde 5 ncho jigula nga abantu tumanyi abali mu Bwakabaka obukadde obwe 5 n'emmeka sinyangu kufuna okujjako nga bazifeze oba nga balina gye bazitegudde. Wewacho banga balina gwe bamanyiyo ne badojinga emisolo ebintu byabwe ne biyingira mpola eyo. Kati ate obozi zimbye kuwa wali abazungu abalina ssente be bagenda obeerayo kumpi n'ennyanja oba bali abayineri abakoze projekti zaabwe za agriculture betutera okwogerako abantu beeyo pulira kati bayitibwa manya abafalisaayo abapantagoniya bigambo webityo bebagenda ate okujja bazigule. Kubanze nkuwa oyinza okugenda kati mu Kigo abaziguze ennyumba nombalira y'Abaganda nga tebawera na 7. Okitegeera? So the housing planning tesuitinga mu lifestyle y'abantu ba wano because ziba zeetaaga sente nnyingi okugendayo. So kitegeeza that project baba bo tebagenda gifunamu as a people. Okitegeera? Lwoya lwa Munyindo tulwekula feka muki fe tulwekula lwoya. So now that problem weri and bivira ddala mu nsonga nnyingi nnyo. Question even the thinking balowooza batya abantu baffe masomero gaffe beeyisa batya bakola batya tebamanyi. Tuyina ensonga bwe gye twasuula okubeera nga we dropped the mystery system eyaffe kubanga okubeera sensitive n'okubeera nga tuyina evidence ey'okubanga we have the evidence of having a mission in life degree ey'okutaano twayinanga okwekomitinga to a spiritual life. Spiritual life eno twagisuula ne tugijja ku style kweyina okutambulira ne tugitwala ku style etali nuŋŋamu. System eno yatambuzanga oba ze tuyitanga the Shishata system yalina kubanga epurifyinga omubiri gw'omuntu n'omuntu yennyini sekinoomu okuqualifyinga oku ascending oba okugenda mu kye tuyita immortality obutafa okuyita omugenzi gundi nga ne emyaka ejijja oba emyaka 5 nga ojja kujja oyogerere ku mutwe gw'omuzzukulu wo wabaawo ensonga ey'okuluŋŋamya. Era mu system the ancient system eyo yatuzimbisanga zi temple
enkulu nga zonna ngumu ezikyayimiriddewo, si kuzimbazimba buno obusabosabo buno bwe mulaba buno obw'ennaku zino. Nja kutegeeza where the problem comes from. Gwebeerako oli ku perception, wano tukwasaganya ndowooza, sinza asinga okumanya naye nkola research, ate naawe osobola okuba n'oyongerako ku byenjogedde oba non-collectinga ng'olaba nti nagenze Australia. Okay, ogenda mu immortality. Kati tempo bazizimbanga nga zigenda kubeerawo permanently ebbanga lyonna nga ziyimiridde, kubanga mu African spirituality yakolanga okulongoosa omuntu, oku-equipinga omuntu okusobola okuba nga you pursue, ofuna ekkubo erikusobola okufaananya nga Katonda, like a God like, nga bakatonda. That is spirituality. Nga osobola okuba okola ebintu abalala abatali mu spiritual life bye batasobola kukola. Okuyunga okwo kwensinga okukkiriza okwo kwa Bluetooth. Oli eri mu nnyendo nga mukulu kaddu ali eri luweero naye nga akuyunga. Kati because muyina dedicated ignorance, we muteekako obusimu bwammwe, nsindikira akayimba ako ku Bluetooth nti omuzungu yabyanguya, ne ntunuulira ne ngamba labondo talina nakyamanyi. Fe abalina Bluetooth eva eri eruweero nekka paka Kabale, oli Kabale gye bakuyungira weruweero yayunga, oba alina ebbi nga buli saawa we zituuka yagamba omuwulira nga waali ayunga. Wani abasinga technology Bluetooth twabirina dda kuva dda, naye kubanga mu byabandonize you've lost even to compare, mutandise okugulumiza obuntu obuli cheap to Bluetooth tw'otusimu nga newe yandibadde internet mboli ali ku Facebook neri already ne internet. Philippe Migwali yagikola mu Nigeria ne kati wali muddugavu munonye, the father of internet Philippe Migwali. Kati lwokuba tomanyo omuzungu yakola buli kimu glory mugiwoli, buli bwe mugiwoli your spiritual ascendancy etandika okudikeyinga, kubanga oli kyakozesa yakijja wano. Kati oganye olicognize nti bakibba wano katuddemu tukizimbe buto, olagidde ddala nti mwaggwamu nga lwaki temubeera messed up, kyova olaba mulimu abantu abamu abamanyi kye bayita spirituality. Nakibagambako wano mu biseera by'okwekalakasa kuno okw'abano ba opposition bano bambega ba government, aba opposition bajja ne baboogeza ne bagira government nemanya abantu baliwe bati newe bati ne bajja ne boogeza abyo ne bamanya abyo be balina obukyayo obungi babambega ba government. Nagamba gwe wobo yagala kulaba okwekalakasa bino bye balinga bawoza mugende musabe okusaba kw'abatuusaawa kyokka ekisinga okunewunyisa mwe n'abalimu okusaba okwo kw'ekitumbaavu okwo kwabiranga najja nankumbi okwo mwerabidde nti ebisaala byammwe tebyakola, because bifu, it's garbage, nonsense. European prayers foolish, tebyakola. Mwerabidde naye kati kyokka bagendangayo ne bitakola, ne kati era mukyagenda ne musaba mu nsaba y'emu. What a heave and what a shame. Mwakeranga lwalinga lwakubiri katusabe ne mwegayirira ono gwe bayitanga father ngobi, something like that. Oyo nakulembera with the Roman verbalism, verbal diarrhea. Nagamba, I define for myself, prayers are unnecessary words of enchantment that stimulate brain diarrhea and make the mind unfit to figure out a physical solution on a physical condition. Period. Checho. Kati
mwaberanga ku TV nga mulabe bye bisala ne mubisaba ne muzikabiramu nenda baba munyagwa nga bazifira mu base mu junganda tezakola era kyakwata the same Bible man of human control n'agenda nti asabe eze sala zamwe temulina nsi yaffe gye mugenda gitwala nze nabagamba singa mwagamba kati omanyi katugende tusamire tuyite empewo zonna Museveni ekyo naye akimanyi nti kyekikola wandirabyawo ngeri jaha military yandibakiriza n'ogenda wadde ku kiggwa kyonna awo bandibadde temubakiriza genda kubiggwa kuba amanya akatuufu we kali kitegeera ebyabachweza abimanyi ate teweerabira nze nakulira ku mitugwa nakayuma kati buli yali azzeewo mumanyi kere ya buli yazzeewo mumanyi kuba n'ekitabo kye bawandikangamu nze nakitwalanga kati we nkugamba abamanyi ebyobuwangwa bangi waliwo baminisita awo besijja kubamenya kuba bo balowooza bibaswaza ne woba obyewakana nawe bijja kukuba you'll decay down kubanga buli bwe buwangwa bwo kati kyagendayo nti basaba bakola ki neŋŋamba laba bano they have not made you to do anything God-likely like God kati the African spirituality equippinga okukola those ones kino kikola ki this depicts or defines the overstanding of immorality titojja kuvaawo kyova olaba empewo amaanyi go oba obusobozi bwo bwoyina n'omwana wo n'abufuna n'omulala n'oli omulala ne kitakoma kuggwe it means this art eri ku level ya perfection it can't be lost forever egenda kuyamba society kubanga it has a mission ate nga n'abaana balina kwegamba they are committed to these high ideas bali ku degree ey'okuna commitment to high ideas ze tugenda okuba nga tutambulirako simanyi oba tunasoma ne history olwaleero omulala yenna naye tujja musoma so okusinziira ku byonna okusingira ddala kiri nti okuva ku maanyi ago ge tugamba nga boolaba bagamba nti nzikiriza mu lubaale taba lubaale baba balubaale olwo lutuyitawo waggulu olwo lukwata lwe bayita nti olubaale kati it is from the above we to generating a theory eyandibadde ya salvation oba eyandibadde yokubeera you are initiated mu kintu mukiyingiddemu oyina practices zoyina okuyitamu oyina guidance joyina okuyitamu si bino ebyokuva eri nti yenna awulidde ekigambo kino olwaleero sembera wano mu maaso ga katuuti gamba Yesu okuva n'olwaleero mpulidde manya ekigambo kyo ekyamazima tindokose era njatula nti bikwasa n'obusungu owulira nga babirimbalimba abantu wano bikwasa n'obusungu n'ogendeyo and you remain messed up you can't be God likely toyina kyosobola you can't tosobola kubeera airbender tosobola kubeera waterbender tosobola kubeera nga you are a commander of fire kitegeera njagala ondeetereyo omusumba oyo asinga okuba gwe mutya ennyo nga kuba abo abasinga bayitayo eno ewaffe bayitayo kati ne bajja ate ne babafera njagala ondeetera abo bogamba musumba waffe ali genuine tukume wali omuliro tulabe oba asobola okuguyitamu we gumulema ffe ab'obuwangwa tuyitemu kati olondeko wa wogenda okukkiririza ewatuufu tulabe who is the real firebender who is the commander of nature who is God likely okitegeera your liberation was castrated era nalabye omukolo gwajjo neŋŋamba mazima tewabaddewo wadde wakiggwa wano
kuvaayo ablessinge ekintu nga we kitambula naye bakozeemu mu nkukutufu abakitegedde akakuba ako akayingiddemu kabadde ka tekinologiya wa kiddugavu ako kaba kalina okujja naye kati twagala mugitonyesenga mu biseera by'enjala ebyekyeya ku mafaamu tubeere nga tulina food security nga tetutaawa nti sizoni zakyuka ng'enkuba tuleeta buleesi bwali abaana spiritual ame yaffe ne bakola bino bya buweatherwoozi buno obw'ekizungu buno bwe batandise bwe bakwata ayisi ne bakola ki ne bakola cloud seeding no ffe tugiyita buyita in a natural format esingira ddala neetonya ebimera ne bidda naye mwe mugireeta bubi mwate kukuba mukolo gwa gundi teyakuwadde kaadi kyova olaba kino abagambye temulina commitment to higher ideas temulina na evidence of having a mission in life aba practicing eyo kubanga system yagwa mwasigaza you only dive katini nnyo in that power so mu actual sense omuntu ogenda okwesanga entities ze mulimo it is a man who created God not God creating man it's a man created God yogwe mubeeramu kyovola mubeeramu tugamba mukama ajja kunyigira lwaki kubanga you have put yourself in the mind of the God so you are creating a condition for God to someone. It's a man created God. So it means a system yamweyo gye musinzaamu which I denounce void and null and illegal, intranscendable. In actual sense ugenda okwesanga you worship what you created ekistandinga extraordinary era ku point of view kitegeeza the creator will worship gwe oba ekyokoze ekikyo ogenda kisinza nnyo kubanga gwe wakitaddewo kitegeera so nowulira nga there is a problem with numbers waliwo olupapula lw'amawulire olw'omu Vatican naye mwe mubisoma bwe buzibu obuliwo ne bwobagamba ye lwaki anyway that is my assignment article yafuluma mu mwaka gwa 1997 nga eraga complaints munda mu bakadinals ngiraga how enamba y'ensimbi ezikusolezebwa okuva eno mu third world lwaki zikendedde kati ne bamenyayo amawanga agalimu bakatholics ennyo of which Uganda yakonebwako Congo n'ebeeranga ekonebwako Cameroon n'ebeeranga egibwayo kati bamentioninga amawanga gano kati nga balaga nti omwaka ogwali guwedde ogwa 96 bali bakunganyiza sente ze bali bakunganyiza nga bwoba ozibaze bazibalira mu pounds nga balaga bali bakunganyiza bwali bukadde bukadde 722 obwa pound in the whole year mu kuva mu third world mu 96 kati mu 97 nga bebuza lwaki ate sente zikiridde wansi ne zidda mu bukadde 5 obwa pound sente nyingi zetwogerako nga balaga zesazeeko obukadde obugendera ddala mu 2 nga babuza lwaki so they were questioning ne bagamba cheka ba cardinals bano batandise okukwata mu sente za Vatican tebawaayo ntuufu batezituuka bulungi era bwoba ojjukira mu myaka egyo bakola reshuffles nnyingi nnyo ono bamukyusiza bishop weno bamutadde eri oli bamutadde eri nono bamutadde eri the Vatican politics is a money extortion. So what happens lwaki bagamba zikendedde tebamanya nti abamu bandi babasiramu ne babuvaamu
oba ne bakyusa ne bagenda mu nzikiriza z'obulokole ezo zo zigenda wa pastor tewali walala. The pastor is the senior thief for this bote kati bonga tebakibala ekyo balina kiki Vatican emonitoringa enamba y'abantu baayo how by baptism kati nga balaba mu mwaka guno mubatiza abaana abagendera ddala mu mitwalo 8 luli mubatiza esegeza kati bali aba mu mwaka guno be mwabatiza luli baba bawezezza emyaka egitandise okukola ekitegeza baba balina okuwaayo vane ku ekyo n'omwana omuto ewakaba muwaayo ez'okuwaayo abaabayo nezo emyaka ena bazibba bana abasajja tebasaaga bazitwalira ddala sente bazitegeerera ddala abo it is self-refueling, it's perpetual. Kati nga beebuuza tubatiza abaana bangi bw'obala luli enamba yali bweti baptism card ze mutwa kati okola okuwa card eyo era baptism is a roll call ya Vatican. It's a roll call okumanya enamba zaabwe mubatizaayo bameka kubeeri mu kitabo osigalayo tu mwaka guno mu Uganda tubatizaayo abaana omutwalo gumu n'ekitundu nga batandika okubala mu Bank of Vatican kyayinza okuyitako kyasinza oyitako sente z'aba drug dealers ba drug lords n'okola money laundering in fact waliwo ne bishop omulala cardinal omulala wa Vatican era naye yakitusuddewo recently weekend ewedde in fact nzijukira n'eggwanga erya gundi Tasmania church zonna bazitunda oziteka mu supermarket wiki nga 2 emabega noonya Tasmania sells all the churches ezisinga kubanga zaaba mistreating abaddugavu bayo be bayita baturunguni people mu genocide ya Tasmania eya 1644 1644 ginoonyo gye bayita Tasmanians genocide and massacre ku Tasmania kali awo wansi kazinga kali wansi wa Australia eyo baturunguni eyasembayo bamutamu mu 7 mu myaka 7 nga babayiga ngambwa nga General von Trotha kye yakola ku bantu baffe mu Namibia the Herero people. General von Trotha oyo wa Germany oyo that evil man. So kati rorokolo yabwe yeyo we bamanya nti omwaka guno babatiza we bati atenga their process okubatiza nga totegeera they force you into a creed you don't kwegamba bazadde bo tebakwebuuza nako nti obanyingire mwene dini you were just kidnapped ne bakuteekako omuyima n'akwatulira ebigambo n'okulanga oli mu Catholic n'okulanga oli mu Protestant it's a system of kidnap naye eri ewaffe mu byaffe ebyobuwangwa empewo yekweyanjulirako nejja n'ekulinnya ne bamanya ono omwana atulako kiwanuka oyinza okwesanga nga ate mu kika gwe wekko owakiwanuka n'oli oli mulala ze zikwesiimira kubanga you are supposed to be in that guild. Kyekyo kye bagamba nti nakumanya nga tonnabaawo not this religious god no this religious alcoholism nti Katonda akumanya nga tonnabaawo oyo w'ebitabo byabwe no the African god yakumanya kyovola bajja n'akutuulako abamanyi kwatuula yakumanya nga tonnabaawo they still that nagamba nkugamba nnyo kiri ekigambo naye tokitegeera ebiseera ebisinga ekyo kye babeera bagamba nti ekkubo eggazi lye litwalawa mu Geyeena bw'ate ekkubo effunda lye litwala lye litutwala mu ggulu naye nkugamba kati bameka boolaba abagenda ku makyaki laba eryambuka Namirembe awe laba erubaga dene mwambuka Namirembe Rubaga genda amakubo gaabwe manene naye kati jangu olaba eritwala wano ku mbuga agagenda eri ku mbuga zaffe kaba katini era batini bokka be balonde mbo abaligendayo abakitegeera mwabagaana mujja genda eri mu mageye nakyo volaba you are messed up in those mind control holes eziri eyo. So what happens kiri bwe kiti nti tuba ne level 3 after
degrees zino ey'ekkumi bw'ogituukako eya readiness and preparedness for initiation kitegeeza eyo gye bayita formation. Bw'obeera you have now been put otadde oba oteekeddwa mu formation y'emu mu kabonda akamu era nga kwe kuli kye tuyita spiritual healing. Ojja ne bakuggyako omugugu gye tuyita baggage. Bw'ojjako studio line eri open by the way, obudde ndaba nabo tebujja tukkiriza. Bwe bakuggyako baggage omugugu ogwo, abasawo b'ennaku zino we bakoma be bayita ab'ekinnansi nazze bangize bwe bati n'abuusa ekirwadde bwe kiti akukomyawo ku healing akuggyako baggage takutwala ku level gye bayita eya growth. Katusooke tulabe ono kyagamba. Yalo halo kale sebo gye baliko nani akubiddewa kyali mpa okubiddewa esebo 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 mwebale ab'ekinaabo okubeerako ku programu esebo bw'ekinaawa bonna batulabire kale sebo. Studio line eri open osobola okuba ne tubeera nga tuteesa. So abasawo bano bakoma ku formation initiation ne spiritual healing kujjako baggage naye tebakutwala ku gye bayita growth okutendeka kigenda kuba kitya where we get education and illumination. Yalo TV Africa. Yalo ani ono okubiddewa? Halo? Alo nkuwulira ayogera okubiddewa? Tesa. Kalinya. Enyabo webale kubeerako ku programu. Enyabo. Enyabo. Okay. Kale ngenda kuba nkutegeeza. Nange mbagala nnyo mwebali kubanga gye muli abe nabulagala bonna batulabire. Kale nyabo webali kubeerayo nyabo nawe. Oyakubidde nabulagala. Mbadde nkyabagamba nti ku level ya illumination bajje tuyita education ne growth we bakusomeseza kati mu buwangwa bonna nga bamaze okujjako baggage ne tugenda ku level ya completion oba perfection bwe tugenda mu actual worship. TV Africa halo esebo esebo sendegeye busunju esebo mukulu sendegeya esebo forge the demon. Okay, we have to fight before the devil not fear. Then we have fear. And the fight not last. Last. Mkutegeera. Esebo. Esebo. Omulugube.
ate mulala mugagga. Ssebo. Kati ebyo bwe tulaba tubirwanyisizza tujja kutereera era tujja kuterengera bulungi mu ggwanga lyaffe. Ssebo mukulu Sendegeya. Ate ssebo ekirala kyekisaba Ssebo. bwe muba mukola pulogulaamu oba mukola enteekateeka ezo. Ssebo. Ssebo nange nandibadde ntegerako n'endera omukubo kubanga nina kyerira nga njagala era nga n'omaanyi nina mu mutima naye oba osanga ekyekwatagana okulwanyisa embeera ebula kubanga nze mireme kigamba nti ngemba nkusiibula nti empewo ennungi gikusiime. Amina ashe amen ra. Magezi agasingira ddala byonna. Ssebo. Naye ng'abasajja bano baatuteeka mu koosi emanyi batulyoke batukwatire ddala batukiwukire ekizibu. Ssebo. Wale mukama wange ekyo kyange Sendegeya. Ssebo mukulu Sendegeya. Aya ashe oyo Sendegeya okuva ebusunju. Ya Sendegeya okuva ebusunju. So kati stage eya completion tuyina okunoonya engeri gye tugituukako ye ya perfection and worship. TV Africa. Yalo? Kale nyabo gye baliko nyabo. Kale nyabo nawe bali kubaako amanya osinziddewa. Nakirya enamba yo ngenda gikuweereza olwaleero. Kale nyabo nja gikuweereza olwaleero ssaawa emu. Kale nyabo nakirya okuva ekawempe. Mwabettanira ebyobuwangwa ffe olwaleero tugenda beeno ku lusozi bulinga lumu tubayo ku kitebe waggulu eno ewakuuku ne tusobola okuba nga tutereeza ensonga n'okuzaawo ekitiibwa ky'ensi yaffe. Nga tweyongere kugenda mu maaso kyembadde nziramu era obategeezanga nti ku zino gundi ze twogerako zino eza perfection ne completion ne worship awo bootuuse okusamoninga dayate avuddeko naye nga studio line eri open 0414698420 osobola okuba nga otufunira wano ku TV Africa. Eno mistress system mpanvu nnyo enkyando zanja kufuna ekimu kyemba nina okunnyonnyolako nti lwaki obuzibu bwajjira ddala nti bwe twerabira ne tutwala concept eri European oba egendera ddala ku level nga ey'omuzungu yatuleetera okusuula amaanyi amatuufu agatutuuza kubanga omukazi alina okutuuza si musajja never. Era bw'otunulira abandi badde nga bakastodian bw'ogenda ku kiggwa wabaayo omukyalo oyo abeera waawe mabbali awo kati yaaba ayitako ge twandise amaanyi ag'enjawulo okusamoninga that self-worthiness power okusobola oga manifestinga omusajja oga handlinga nti kyovolaba an African man ogenda okulaba ng'alina omukyalo ebiseera ebisinga omu kwegamba abeera recognized ng'omuntu ali successful. N'oba olina ebintu bitya nga tolina mukyala tobeera successful n'omulundi n'ogumu because a woman has always been a sanctuary of progress amongst black men era nga yabeera custodian w'obugagga obwo. Obuzibu ne bujja oba bw'otunulira nti abasajja abasinga okuba ate abalina obugagga obwo besurroundinga nnyo abakyala oba abakazi
they put a shield on their wealth nga betaddeko kye twandise chist ey'abakyala oba abakazi kuba omukyala yaba muganda w'omukazi ajja n'akyala obukyazi nti enzimba eno gye tuzimbyemu ebiggwa byaffe nfu. It is a wrong way. That's not the right way. Hello? TV Africa. Hello? TV Africa. Esebo kendeza TV yo tukuwulira. Mukulu kiza sebo. Oyinawo wandika 0702 07 ekitegezo badde towandika lulinga tusoma. Okay, 0702 owulira 03 8003 8003 0702038003. Aya. So engeri gye tuzima tusigazayo eddakiika ntini kansobole okuba nga nfunzika wano nga maliriza nti engeri gye tuzimbyemu tempo tuzizimbye bubi. Bw'otunulira ancient temples zaffe zonna enkulu engeri gye zizimbibwamu zizimbibwa kubanga tugamba nnyo oba oyagala genda mu ggulu genda mu masekkati g'ebisambi by'omukyalo omuddugavu otherwise tubulire wajje wava kubanga oyinza oba ne blood group O nga ye ayina B nga te taata wa ayina A kati ataddewo blood group O nkitegeera era yakuta nga ova mu nsuwa ey'omu lubuto erimu amazzi ensumbi eyo amazzi ge bayita amniotic sac kabonero ka bulamu amazzi akuzaala n'obulamu si bino ebyekisiru nti wazaalibwa n'ekibi ebyabanamadini that garbage ozaalibwa n'akabonero k'obulamu amazzi kubeera ojjanga ttondo at first kati omukyalo ono mweyo amniotic sac ne amniotic fluid maama yasobola okuteekako omukisa oba okukuba okusiraanya waba asazeewo nga bw'owulira nti sengaawo asobola okukolimira newejjusa na lwaki kojjawo kyatasobola kubanga omukazi ono yabeera custodian w'amaanyi gano kati bw'otunuulira obutonde bw'omukyala wansi buli in form of a structure ya rectangle kanzijeko nessimu awo nga nsomesa point eno structure ya rectangle nga box okuva eno okudda wansi kati ba African spiritualists abakitegeera nga bali connected to this secret knowledge and power temples zonna eziri ancient mu biseera bye twazimba structure zonna okwetoloola Nile Valley civilization zonna ziri mu structure bweti triangle rectangular eba rectangle structure bweti rectangular ng'obutonde bw'omukyala wansi kati structure eno because ye manifesting amaanyi maama yakuzaala n'akuteekako omukisa n'akola ki tempo zonna ezikyayimiridde twazizimba ziri mu structure eno banga eringa box bw'otunuulira ne zi pyramid zennyini twazizimba wansi zijja ziri box waggulu ne ziryoka zeebumba ne zifuuka mu structure y'ekisajja ekitegeeza ekikyala kyekireeta ne kiwa ekisajja to manifest the power okudda waggulu ku top. And what happened oluvannyuma lw'okwadoptinga the European mindset eya European male favorism gulumiza omusajja ne tujjawo mukyalo oli kyova olaba mu masabo bakomaawo kweyo level yoke ya healing tebasukkawo tebagenda ku initiation in education tebatuuka ku kibayita worship eri eya perfection okola ebyenjawulo
because lwaki bagenze ne bakyusa tempo ezali zizimbibwa nga ziri mu structure eno kati ne bazizimba nga ziri round bweziti webazizimba nga ziri round nga bolaba amasabo bonna batuula muli kati ne bagisitula ng'ekintu kya round bwekiti waggulu ne bakisongoza nga kitegeeza nti there is no feminine power wansi, it is only masculine power, maanyi ga kisajja. Bakizimba ng'omusajja bwe yakula wa round bwati wewetunuulira ng'ofuka woba wa round kati ne tuzimba amasabo in the format of like penis like, let me put it there direct nga bwe kiri ga round ne gagira bwe gati kati the actual perfection n'endala yayina okudduka nevaawo kubanga at first tempo zaali nga wansi wajja waliki in the format of a woman, the foundation kati eno waggulu gye wajja ne watandika okukola doom to make it okubeera masculine. Tunuulira zi obresic ku so-called Cleopatra's needle engeri gyonna zizakula muzivaayo wansi nga square ne ziryoka zifuuka male waggulu kati when we cut off omukazi mother goddess ne tutandika okwegulumiza nga abasajja level eya education ne ya perfection yasobola okuvaawo kati bwevaawo ne tugenda mu kye tuyita spiritual decay era okomyawo tusankofa tulina okuddamu zimba esabo nga liri mu that structure ngeza tempo zedda we twakolera ebyamaanyi ennyo so that the woman is recognized, the mother goddess aberenga her power ekoze eki ejjukiddwa nga weeri kubanga ne wolaba omusajja yenna mbadde nkigamba bwe mwalabye Asante Hene nga taze ne mukazi we lwaki taze ne mukyala we lwaki tatambula naye Asante Hene wano yazze n'abantu batini omukyala eri abasigadde nga she's in control of the kingdom era ne ku ntalo zaffe zedda abasajja be bagendanga mu kutabaala abakazi ne basigala ewaka mu biggwa nga be bali mu kukola ki be basoma spells of war, be ba summoning a deity of war, nga be bategese to heal abali wounded okuvaawa in the battlefield. They have always been there to heal. Kati healing bwogikwasa omusajja, then we have a problem. Buba buzibu bwa amaanyi. So agaga round yago, that's not the way how it is. Ancient spiritual books bagita the Hosea, Husia, the Hosea. In fact, to not jogenda chija. That's the problem. Ero ina kujja copy ku flash ya soft copy ogendo someyo. Otherwise, to ina jojja, but one of the oldest. To ina a book of coming forth by night and day, the Peremperu, kati eno ndimu gye bayita the Hosea. Structures engeri gye twazizimbanga and what these are representing nganga n'amaanyi engeri gye gatambulangamu. Obadde ku perception ne Grand Abbot da West Zulu era nga abanajja olwaleero fe waggulu tugenda kubaayo ku lusozi lwa Ddungu olunaku olwaleero abambejja bonna n'abalangira bajja kubanga gye bali eyo tusobole okubanga tuwaya nga tugaaya mu nsonga ku TV Africa kuba weekuumira ashe.